kulanya saso kamusinkani ya parliament kamusinkana myaka mingi konga sina ingira mu parliament namusanga kugumu ku mikolo ejja mikwano gyange ne kimyamunga ali jyoli musajja mukubi wabo ali musajja munyumya nadamu musanga mu parliament ngamu jyomwe chenja ulondu kuno yali serious nyo ate kugamba wali wakabanga wakati wange na ye kuba yali kusaidi eri ate nga zindi kusaidi eno you know twa relating oba twasinkananga nga MP ne parliament mu parliament eyo isagimala mu kiseera kinene nakimalamu emyaka ng'esatu n'obutabera naye era ebbanga lye nasinkananga naye you know yalinga musajja mugezi bingi bitwali tutakkiriziganya naye naddala mu nzirukanya y'eggwanga naye nga muwekitiibwa nga sipiika wa parliament era yali muntu akumenya obudde omwambazi era omunyirivu ate nga musajja wa mulembe n'ebiseera bye eby'eddembe so bingi bye twandyogedde nkolanya n'ekiseera kino njaga tukikozese kungubagira nakusasira abantu be nabo bamanye nti tubawa ekitiibwa era mu kaseera nga kano ak'okunyolwa emyoyo gyaffe giri nabo essaawa zino ekintu eky'obuntu bulamu omuntu yenna kyasobola okukola okungubagira olanya n'okusa ekitiibwa mu famire n'abaana be n'obutafaanana nga malindirizi omuntu afudde akyali mu ddiiro mu ekitiibwa at least nga bakulembeze ebyetaaga okukolebwako oba okwogerebwako tunabyogerako nga tetubikuba bafamire ye mu maaso naye essaawa zino tulina okumanya nti olanya abadde n'abantu abamwagala naye bayagala so tubawa ekitiibwa mu kaseera kano ak'okunyigiriza saagala nnyo okunyonnyola nkyekobola njagala musabira busabizi katonda musonyiwe byamusobako agumye n'abantu ono kamoment mwali kapata akamu nga gwe entertainer the same time member of parliament naagyayo obusitooko bw'amazina n'ebiringa ebyo when you reflect that time kiki kyofuna wadde bingi bye twali tutakkiriziganya naye ebolanya yali muntu musanyufu ng'akuba olwali tuguwa kukyakalamu ne mukyakalamu mwenna nga muntu ng'omuntu omulala so gino ng'abantu era omukufe bwafa kiba kyanaku naye ate kiba kyanaku nnyo eri abantu be so ekyo tusobola okukola ng'abantu balamu kwekuwa abantu be ekitiibwa ne bakungubagira omuntu waabwe mu ddembe.